Webala omutima ogwo. I think bino ebintu tulina okubikola bwe tuba nga kituufu tuli really eri mikwano gyaffe ne tutabeera fake. Mu mbeera nga zino eno w'oyinza okulabira mukwano gwo omutuufu. Bwe baba nga nina besirabye be mbadde nsuubira nga balina okubeerawo naye sibalabyeko. Bayinza okuba balina ensonga zaabwe saagala ziyingirira lwaki tebazze oba waliwo obuzibu oba balina engeri gye bayogeddemu naye. Naye nga zino ensonga zibeera nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. Olumu mugamba bannamawulire tulina empisa embi twogera nnyo but waliwo nawe ekintu kyola nga tetusobola kibuusa maaso. Grace Khan is a diva, a true diva. Amanyikiddwa alina emikwano ayimbidde for Grace wakayimbira emyaka emeka? I think nga munaana oba kyogamba gwe ka mu industry amanyi Grace Khan. Industry ya Fojimanyi. Industry ya Fojimanyi. Ogiberamu ekituufu ogiberamu ogimanyi. So tubeera nnyo tupretendinga nnyo kyekituufu. Tupretendinga nnyo nti abantu baagala nnyo oba birungi. Ebirungi singa Grace abadde akoze mukolo oba kale afunye ekizibu ekinene nnyo ekitali kinene nga kimuswaza. Bonna bandikyogeddeko because baagala babakole ki babalabe nti baayogedde. Naye ensonga nga zino eno osinga olabira bakyaliibo. Nze temutera nnyo kundaba na Grace naye. Kubanga nze siri nnyo muntu wa mawulire mbadde nambiganye bino siri muntu wa mawulire. Njagala bintu bya mutima. Saagala nnyo bintu. Nze Grace akimanyi bwe mba nnyiiziza oba nga alina kyakoze kyesaagadde twogera. Ne mugamba omanyi sister tino tukitereeze kubanga mwagaliza kirungi. Ogeze n'ogamba olina abantu b'obadde osuubira okulabawo ku bantu kyabwe. Nina mikwano gye mulaba naye sijja kumanyamanya naye abamanyi. Na mikwano gye bemulaba. Kiki kyoyinza ogamba abayimbi mu kaseera kano? Omutima gwe balaze Grace Khan kubanga gino emitima bulijjo mu gira kubanga tweyagala eby'eddala tuleme ku faking. Nze ebiseera ebisinga bwe mba ekintu sikikoze naye nga mbadde nno bbaayo atisi nkuba essimu oba ne mbaakuba ayinza oba bamukubidde naye nga tebazze sijja kubajaajinga. Ate no kintu ky'okuziika guba mutima gwa muntu. Yes. Sigamba nti n'omuntu oba olina okumukaka. Yes. Naye ng'okimanyi nti temweyagaliza temwebeerera. Ekyo nawe okimanyi. Nomanga mutuwaayiriza ffe bannamawulire. Sima ffe tubibaleetamu naye nga birimu mmwe. Ekituufu ekyo sijja kyegaana birimu ffe. Kati baakentanda gy'omusikiririra nnyo wadde ali mu kunyolwa baako ky'omugamba. Mukwano gwange kyenyinza omugamba kiri kimu yes ensemu gyajengo mmanyi tuyita mu bintu bingi tukola ensobi ng'abantu ffenna tetwatondebwa nti nno tuli perfect ate ffenna twazaalibwa mu famiri za njawulo buli omu alina bwe yakuzibwa. Njagala abeere focused. I want you to sing, Grace. Exactly. I want you to sing because you have the talent. Amen. Omanyi okuyimba. Yimba nga bulabwe nwanyi up to now. Twatandika endonga eno mu bbandi nga tuli baana kati tukuze. Saawa zino njagala babeere nga batwogerako ng'abayimbi ab'amaanyi, s'abayimbi abeeswaza, s'abayimbi abalina background enkyamu. Njagala okule right now because okimanyi mama tali we taata taliiwo kati ne jjajja taliiwo. Olina omwana so olina okubeera focus. Njagala nnyo ebintu byombi kugamba tubyogera nnyo nga ffe nga tuli mu kabox si bino bya kamera naye aŋŋambye mbyogerere wano so njagala ofocusinge. I don't want to see Grace bwe mbadde ndaba emabega. Amawulire gateeke ebbali nze saagala mawulire. Ajja tukimanyi nze okola interview luba lutaalo saagala kubanga ebiseera ebisinga byetwogera wano byetwogera ebisinga either bitutwala waggulu oba ebiseera ebisinga bitusuula mu bigambo byetwogera wano mu kamera mwe muve bitusuula oba bitwambusa waggulu zekyovula wambye wala nnyo kuba saagala kukola nsobi ate gye ngenda kwejjusa nkya. Okay. Grace ono mukwano gutaata we abadde amukugambako mu bulamu bwe kyategeeza. Ekyo tekimatalinga kubanga ate sirina kumanya nnyo biri nnyo mu famire ye naye nga tubadde twogera mama mmanyi baganda be mbamanyi abamu naye sigenda nnyo mu details ambuulire buli kimu kyenneetaaza okumanya akiŋŋanda kye mbadde nga seetaaga kumanya era tajja kukiŋŋanda. Kale akasemba ate era nga sijja kalekayo waliwo abantu abamu be twabikiddeko okutata Grace paffe twabise ffe nga TV twabise bayimbi banne bakwano be ne batugamba mbu Grace yagamba tata we yali yafama ekyo tutyali akigambyeko sikiwulirangako naye simanyi naye nze sikiwulirangako. Yes mbadde simanyi nnyo mbadde manyi ebintu bya maama ne jjajja naye bya taata sibiwulirangako nnyo so kati ze saakyewuunyiza. Yes.
Kali. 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 Kali